Ono Owen Muwanga nga kkansala mu lukiiko lwa Kyengera Town Council era nga mmemba mu kibiina kya National Unit Platform. Muwanga abadde amaze wiiki nnamba nga tamanyiddwako mayitire era ng'okusinziira ku mukyala we Grace Nakazi, yabuzibwawo mu mmotoka ekika kya drone bwe yali ava ku mukolo ogw'okutongoza endaga z'olutambi olulaga olugendo lwa Robert Kyagulanyi mu by'obufuzi. Mami wange bamubuzaawo olw'okutaano, twamulinda ne bako okudda nga talabikako. Ne batukubira amasimu nti drone zimuwambidde ku Northern ng'akomawo ewaka, yali ava ku kitebe. Yali ava ku kitebe kya NUP ng'ayambadde ebyambalo bye ebya NUP. Ne kati tuli wano tetuddanga mumulaba. Olwo yali ava ku Northern ng'akomawo ewaka, drone n'abantu abatamanyiddwa ne babeera nga bamukwata ne bamutwalira still mu kifo ekitamanyiddwa. So ng'abatuuze tuli wano olwaleero mu bwewombeefu nga tusaba gavumenti omuntu waffe waba talina musango gwonna gwe yazza ebeere ng'emuta ajja akomewo akiikirira abantu be. Ate oyo mukulembeze w'abantu wa kyalo mulamba, tusaba bamute bamuyimbule ewatali kumuwozesa wadde kubanga talina musango. Okwambala ebintu bya NUP si musango. Kitegeeza kiwamba bantu akomyewo. Drone zaakyeze zibuzaawo abantu baffe. Bano babadde bekubira nadda enduulu ku poliisi nga bagala ebayambe ku ky'omuntu waabwe eyabula. Tugendako ku poliisi ne tweripootinga naye nabo tebamulabanga. Tunoonyezza buli wamu, tutuuse buli wamu. Abakulembeze mu kitundu olunwe balusonze mu babyakwerinda be bagamba nti be batera okukozesa drone okuwamba naddala bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Muwamba ne bamuwamba kuba ayambadde ebyambalo ebimyufu ebya NUP nga futu soja n'okutuusa leero tannaba kulabika. So eddembe lyaffe terituweebwa gavumenti yadde President Mwami Museveni n'abasajja be. Tubanja omuntu waffe n'abantu baffe bonna abaawambibwa tubaagala mubatuwe. Onomatini Owen Muwanga mumutuwe obutasukka lwakuna wiiki ejja. Singa lutuuka olwokuna wiiki ejja tetuli mu kubasaba, tetubeegayirira. Olw'ensonga eyo nga bakulembeze bagala okugamba gavumenti nti eggwanga lino lyaffe ffenna, eggwanga lyaffe ffenna okujjako nga gavumenti egamba nti abantu balekeraawo okwogera, that's called gagging, balekeraawo okwogera basirike badde waka basirike. Kyokka olwaleero poliisi ekakasizza ng'ono bwali mu mikono gy'abebyokwerinda. Mwami Muwanga Mantin akwatiddwa ku kigamba biwa nti yenyigira mu bintu bimenya mateeka, ali mu mikono emituufu, tawambiddwa. Jjo abakuumaddembe bamutute paka waka ewuwe ne bakola search, waliwo ebintu ebimu bamusanze naki nabo. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Kampala Patrick Onyango, Muwanga anoonyerezebwako ku by'obumenyi bw'amateeka. Ekiseera ekyakutuuka bamutwale mu mbuga z'amateeka ng'alina oba alina omusango, bajja mutwala mu mbuga z'amateeka oba talina emisango bajjamuleka bajjamutaakole ki agende. Naye twagala kukubiriza abafamile babeere bakakamu nga bakumaddembe bakyagenda mu maaso n'okukola emirimu gyabwe ey'okunoonyereza. Kyokka waliwo abavuddeyo ne bavumirira engeri Muwanga gye yakwatibwa n'ekyokuba nti n'okutuusa kati taleetebwanga mu mbuga z'amateeka.